Munana, asatu mumwenda, nsanvu musatu, nenoti musanvu noti biri, asatu mumunana, asatu mumwenda, nsanvu musatu. Wamune noti musanvu munana tano, chinana, abiri mubiri, chinana mumunana. Lukwago MS Grading School. Okubuliza kukumacha, mu program, etuli umukeze. Reza Kleizi, banwe bacha sinzo kukole vizi mbisibwa, evili kumotendo. Basangi waka jansi, kilomita kuminanya, okupa kulugudo rentebe. Bakubile, kunoti msambu msambu bili. Msambu, noti bili, atano mutano. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ama abada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kukulia kukumacha. Abdulhamidi Kizito Misenza alanda, gimbanya gange, ndi wamu. Ne mukadde waffe Sheikh Muhammad Lugoloobi munnabutambala safi abatuusa ko programu eno bwe baweza Class Uganda Limited bano nno nga bwe bakyasinze okukola ebizimbiso ebiri ku mutindo ennyumba gy'ozimba bwe bumoli bwe bakuwa ne balaba nti eno ya mwamba yeetaagisa zenti venti oba sisa oba benzi venti kisinziira amategula gaalweza tegakaddiwa myaka 12 oyozaako bwoza ate ne gaddayo mu bufya bwago basangibwa kajjansi kilomita 14 ku luguudo lw'Entebe simeri 0772 Lusambu 255. Tuchagenda maso ne Ebyafaayo cha Isa alayhi salatu wassalam. Kamsabe mukaddu wange tugende maso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man kana lil alamin bashiran wa nadhira Muhammadun Abdullah sallallahu alayhi wasallam. وعلى آله وصحابته ومن والاه وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أتندي لزيبوا الله سبحانه وتعالى ويؤجد دي مكسا نوا وقلو نيو واجتي ونيو تيينكا نيكا أتيرانغا تاينا وفغانيانا إمو واكتون داوي ye yatonda buli kyonna kyolaba ate era yakirabirira amanya ina masufu agamba ekintu kibe ne kibeera ate era ayina obusobozi ku buli kimu musaba w'ekitiibwa Allah oyo asebyengera n'emirembe ku nabbi we Muhammadin sallallahu alayhi wasallama eyakola omulimu ogw'ettendo neyeetikka obubaka obusembayo era nga ye nabbi asembayo mu bannabbi emitwalo 12 atira yu mubaka asembayo mubabaka ebisatu mwekumi na abasatu. Yakola omulimu ogwo mu myaka 23 gyokka yali agufundikidde naye yayambibwako baswahaba ab'ebitiibwa abaami n'abakyala abo nabo abasalawo bamukkirize bakolere ku nkola ye ne bamubuddamya ne bamubudaabuda ne bamugumya omulimu ne bagumaliriza. Musaba w'ekitiibwa Allah baswahaba abo abaami n'abakyala abasasule musera lw'obusiraamu n'abasiraamu. Allahumma amin. Bannange Allah wuno abukeseza ate era katuddemu tugende mu maaso nga twejjukanya okwejjukanya kuno okw'okumakya nga kubaamu okwewulirira ate bw'oba obuulirira banno kyetaaga n'ogenda mpola era ndowooza mutuwulira ate munnabutambala safi bw'abeera ne munnabutambala super kati Allah subhanahu wa ta'ala yeetaagisa nnyo okumutya era bw'obanga tomutidde ebintu byonna bikuwabako okuwaba kwonna kuvaawo bw'otatya Allah okola buli nsobi ekyokubiri okumweraliikirira ennyo naddala ng'otunuulira olunaku lw'ogenda omusisinkana lazima Allah tugenda omusisinkana naye bwe tunaaba tumusisinkanye tugenda kumugamba ki ekyo kiteeketeeke nga bukyali ekyokusatu okwegendereza ennyo Allah subhana kuba enkola ye yonna eri waggulu wa kutegeera kwaffe era bakakensa baffe batugamba nti ashariatu fauka lakli shariya yonna eri waggulu wa kutegeera kwaffe n'ekyokuna okumwagala ennyo Allah subhanahu wataala ekyo nga nkimaze bannange mbalamira okuba nti tubeera ab'amazima ennyo abeesigwa ennyo abantu balamu ennyo ate era abagumiikiriza omuntu yenna gw'olabanga
nga bwoba otambula bw'oti bw'osanga embwa ekiro osanyuka naye bw'osanga muntu munno n'otya omanya nga nti obuntu bulamu tubusudde ate ekyo kyekiriwo kati muntu bw'aba atambula ekiro eyo ttumbi bw'alaba munne ng'ajja n'awulira ng'amaanyi gamuweddemu naye bw'alaba embwa aga nti mbwa nti nga yeeyongerayo kakati embwa ebeere n'obuntu bulamu eri omuntu ate gwe omuntu nga tosobola kubeera na buntu bulamu eri muntu munno olw'ensi tuba tugenda kugibeeramu tutya bannange ebitulwana ennyo tubizze kubanga Allah subhanahu wataala bye yatukwasa okubeera nga tuyita mu bulamu bw'ensi eno emirembe ekigambo obugumiikiriza kikwata okinyweze bw'oti bannabbi bonna baatuuka ku buwangusi nga babutuukako lwa kugumiikiriza era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asembayo n'aggumiza n'agamba nti mifutaahu nnaswiri ekisumuluzo ky'obuwanguzi mu buli nsonga yonna assaburu ogumiikiriza eyo nvuddeyo olunaku olwajjo twatunulidde Isa bnu Maryam wuuyo naali ne maama we tebagenze emisiri batuuse eyo bye yakolera eyo nga kyetaaga kumugobayo naye nga talina musango gwonna wabula akola ebintu ebitasobola kukolwa muntu wa bulijjo bye tugamba nti ekyo kiba kyamagero naye bwe bamala okuba nti babagobye nga bw'olaba yagamba bali abazadde abaakweka abaana nti kibeere nga bwe mugambye kuba baddira abaana ne bagamba nti ensombizi zaffe zeeziryo naye ye bwe yagenda nga kibeere nga bwe mugambye abaana bonna ne bafuuka embizi ne bamugoba omwana wa Maryamu ate olwo ne maama ayina okugenderako ne bakwata olw'eshaami kati olwaliro katutunule tulabe nga Maryamu ono agenze n'omwana we myaka 7-8 kali 9 batuuse eshaami batuuka eshaami kati ate ne babeera eyo naye ng'omwana ono ebintu byakola ne maama yeewuunya nga maama agira akaseera nagati naye omwana wange ono gajja kundeetera emitawaana naye nga talina musango gwazza wabula okukola ebintu ebitakolwa ffe abantu abaabulijjo nga so Allah alina kyayagala oba Allah bw'aba agulumminga bannabbi be abagulumingira kubi abagulumingira ku kuba ab'amazima nga beesigwa bantu balamu ate bagumikiriza era waliwo kye bayita shurutu nubuwa obulombolombo bw'obwannabbi Allah okulonda nabbi bw'ati yagobereranga ebintu mukaaga nga nabbi oyo aba abirina ebintu meka mukaaga ekisooka asiddiku ng'oyo oyo gwalonze ateekwa okuba nga yasinga amazima mu eri ebyo gy'aliyo ekyokubiri al amaana obwesigwa ng'oyo gwagambye nti oyo nabbi ng'ateekwa okuba mu eri ebyo yasingamu obwesigwa ekyokusatu atabliigu okubeera nga ajja kutuusa byamugambye okutuusa ekyokuna saliima nga taliiko bantu ke bagenda kwekwasa mirembe myereere kubanga bayinza oga nti gundi gwotugamba nti oli nabbi nga wabba omuyembe gw'omukazi wano mu kibbo ebitabikola ekyokutaano alfitwana obutegeefu Allah tasobola kulonda nabbi nga si mutegeezi mu kitundu ekyo yaba asinga obutegeezi n'ekisembayo masuuban bilmujiza ateekwa okuba nga alina ekyamagero kyajja okukola era bonna lwe tulijja okubasomako wa from 1 up to 25 abo byatuyimizaako byuma yalina ekyamagero kati ne Isa yakola ebyamagero naye ate ye nga akyalina ki nga muto kubanga yamugambira yayogerera wali nga muto n'agamba nti wajaalani nabiya kati ye obwo bwe yabutandikira eno nga akyali muto kati Allah najja amutongoleza wali ngawezeza emyaka 27 katwogereko Isa nga akyali muto yatambulanga n'agenda eyo n'abula ku maama we n'asima ekinnya n'ayimiriramu bw'ati ate omanyi ye yakula nnyo ne Yahya nabbi Yahya yokaana baliwo mu kiseera kyekyo naye baabula ku bakadde baabwe ne bagenda ne basima ekinnya ne bayimirira omwo ne batandika okukaana abazadde ne banoonya ennaku ezi nga tebalaba baana abo nga bali bombi fainali babagwako nga bali mu kinnya ne bagamba baana bange obwedda tubanoonya kiki kakati taata wa Yahya omanyi ye Zakariya ate naye yali nabbi
abuza Yahya mwana wange lwaki otubulako Yahya naga mmemudda wano ni mukaba Yahya muddamu naga nti tata gwe wangamba nti ejijeri wakati wejjana ejijeri lyateekebwawo omuntu okuba nti ayingira mu jjana livaawo na maziga gaba abakaaba Yanzi bune natandikidde wano ndi wano mukaba tata naatulika omanyi bannabbi tebakaaba Era wali njogedde bannabbi bakulukusa maziga bo tebakaaba Allah yabagamba kukusa so sikaaba ate ffe naatukkiriza okukaaba ali tetukuba biwoobe yenjawulo eriwo ffunza okukaaba nenga tokubye biwoobe naye ate bo takaaba takuba biwoobe yasigala kweki kukulukusa maziga akati baba jayo baba twana naye obutaba luisaayo omwana jamura kati bwatuuka mu myaka abiri mu omusanvu Allah subhanahu wa ta'ala n'alyoka amutongoza ku bwannabbi buli bwe yamugamba okumuwa ng'akyali muto era ye Isa mu myaka abiri mu musanvu yatandika okukola obwannabbi kyokka ng'eno abantu bonna bakkiriza jaa oyo bwafuuka nnabbi tewali mutawaala kati ku myaka abiri mu musanvu of course omuntu aba akuze nga ne maama takyafaayo nnyo yayimirira mu katundu akayitibwa Nasr mu Falastini n'ayogerako eri babano Israel abayitibwa abaana baki ba Israel naye abaana ba Israel bano omanyi nga bwe twagenda tugenda mpola abaana ba Israel bano be baliwa njagala olwaleero mpuliriza tugende mpola otegeereko ne bwe tunatandikira awo enkya waliwo omusajja nga bamuyita Yaakubu ng'azaalibwa Isaaka abo bombi bannabbi kati Isaaka ono yawasa omukyala ng'omukyala bamuyita Rifuka kati Rifuka oyo ne balwawo okuzaala ne Zakariya finally ne bawanika emikono Allah yabawa balungu n'asooka abawa Isu abalungu bajja lumu naye maama ono n'alungu Rifuka bwe yazaala Isu ali gwe bayita Esau aba Esa waggwereebwe ate nga balaba waliwo akutte ku bisinziiro omukyala n'ayongera n'asindika n'azaala abaana omu ye Esau oba Isu kati omulala Yaakubu kati oli onaddako yatuumaoli erinnya kozi bampaawo singa asoosa aba mulenzi nga nonatyo oli tasobola kulifuna liri awaswa okujjako ng'onaafuddeyo era oluvaayo be pawulinoono kato kati ne babeera babiri naye bajja ne basowagana nga bw'omanyi ono n'avaako mu kitundu ekyo n'agendako ewa kojjaawe mwannyina wa Rifuka gwe bayita Labbaano e Haraani n'awangaalira eyo nga basowaganye n'ono taata ne maama baga nti omwana ono asooka agendeko eyo ono awole akati bw'abeera eyo ewa kojjaawe n'awasayo abakyala bana ate nga bawala ba kojjaawe ekyo byo baali babikola tobuuza n'asooka n'awasa Layya bali bamuyita Leeya n'awasa ne Raahiri bali bamuyita Recho n'awasa ne Balha ne Zulfa n'alyoka azaala kati abo abaana ono Yaakubu ono Allah gwe yatuuma Isiraeli niwe woogera ku Isiraeli baba bategeeza Yaakubu kati bano Isiraeli bategeeza abaana ba Yakobo kati oyo Isiraeli oyo Yakobo yazaala abaana kumi na babiri abalenzi benjagala okkuwa asooka baali bamuyita Lugoloobi mpulira erigo bayita Lugoloobi owookubiri Shamuuni Simoni owookusatu Laawi owookuna Yahuda owookutaano Daanu owoomukaaga Nafutaali owoomusanvu Jaadu owoomunaana Ashiru owoomwenda Aisafiri owekkumi Zabuloni owekkumi n'omu Yusufu ono nabbi n'owekkumi n'ababiri ye Bunyamini oba Benjamini abaana kkumi n'aba kati abo be bayitibwa babanu Isirayiri ndoza kati tutuuseewo kati buli lwe bazaala n'abazzukulu nga bagenda bagaziwa bonna babeera kati Abayisirayiri balina amawanga kkumi n'aga kkumi n'abiri naye nga gakulemberwa abaana abo buli bamu balina gurupu yaabwe kati Isa bunu Mariyamu be bwe baayimirira mu katundu akayitibwa Nasr
mufalastini na abagamba ti inni rasulullahi ilaikum zedi mbaka wa Allah jimuli na abagamba ti musaddiqan lima baina yadaya mina taurati nzizo kuongero kakasa ebye byankulembera nga byajjira mu kitabo taurati ekyasibwa ku nabbi Musa nga Allah yakimusaako ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa Ramadan omwaka gwe baali babalira kubala mu kiseera ekyo kati ekitabo ekyajja kikakasa n'aga nti wamubashiran birasuli ate nga ndeese n'amawulire ag'essanyu naye galimu omuntu mulamba naye atajja kubeera mubaka ya ati min baadi nga tusobola kubeera mu kiseera kyekyo ajja kujja nga nze mmaze okuvaawo ismuhu Ahmad erimu ku mannya ge weetegereza ojja kuliranga nga bamuyita Ahmad era kyovola bannabbi Muhammad ya Ahmad lirye erya Muhammad lirye n'erya Mahmud lirye kuba gonna gava wamu kati bw'amala okubagamba yagenda okulaba nga bantu batandise okukola obukuku kyava abagamba nti nze nsembyeyo mu bannabbi abava mu lubu olw'abaana ba Isirayiri anaddako agenda kuva mu baganda baffe n'alazaayo n'omukono ogwadde bw'ati n'asongayo yali asonga mu Buwalabu kati bano ne bakiraba bubi awe tujja okutunuulira tweyongereyo n'olugendo lwa Isa bannange mubadde bawuliriza balungi mukyalo wange ajja Farida Lugoloobi nkutumidde nnyo mukwano Sheikh Muhammad Kizza Kasule ewandegeya ne maama w'abaana mwebale kulera class monitor Sheikh Mahmud Salimu Walukaga Hajjati Rukaya Musa nkutumidde Sheikh Muhammad Walakira awe lukuli nkutumidde kati nno ne Haji Kawowo Muti mutagenda akole Kawowo no nasembayo ye bwana kabi awe naggulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh tusaba Allah tuwangalize mukadde wa fono Sheikh Muhammad Lugoloobi verenga atunonyeza atusakira ngere atusomesa ate Allah atusasire nafe bya atusomesa tubiteke mu nkola Allahumma amin ngasinda bakubazaayo kansuke ntusuba kabwa bakadde baffe aba bale sinya second school ali chibologoma kira municipality somero tungi nyo buli ekyetaagisa okusoma bakirina babira ddala ku S1 mpaka ku S6 eddiini bakiteekako nnyo essira n'olwekyo bakugu mu kusomesa arts and science akeddiini za migasero gye ku one elevo buli ekyetaagisa bakirina abaana okusoma bulungi somero lisangibwa kibologoma trading center kilometers 4 okuva mu kira town mu kira municipality mu Wakiso district era osobola okukyamira ali ennaku ero n'otuuka ku kibologoma trading center essimu eri 0 6 0 6 0 4 0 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
primary school, Sumeria Day, and then boarding, Eva Kunasare, Paka, Copy 7. As pastor, as Sumero, Liri Wayonjo Dala, Exile, Wichiri, Abana, Vazanira, and Yambala Nunje, Tukagana, Nom, Tinugo, Sinam, Sinam Gugamba, Boche Batambulirako, Indian Nunji, Abasumisa Batendeke, Theology, Bamuteka Konyesira, Tsuluk Navana, Abagambuako, Abana Balunji, Abana Belen Sungayok Sasiza, Kunakurin Komero. Esumero lisangibwa aseta mukono ngogenda kutuka boti seta akasuke mvumulongo subano jjuka suka bulungi ne tuka wali seta omukikawo bokira broker opposite yawe esumero lyo welisangibwa Ginger Highway kumanya bisinga we simu eri 0 5 0 2 10 8 5 3 9 5 9 3 5 ate tukulete de Queen Yotang Biotechnology abazungu abakugubana abazungu bano bakugu okuva mu Korea ne China abajanja bano okuzula endwadde nezali tezimanyiddwa nezizuuka nga abakozesa ebyuma ebyomulembe ebifulumye ebifaananyi ku buli kitundu kya mubiri kyonna okujanjaba
kukeberwa bakozesa eddagali ya habo okuva China ne Korea okukebera sinde ntono nnyo mtwali 3 ne kitundu zokka eza Uganda basanga kama chopo zina Uganda Museum eddwaliyo likola okuva ku Monday okutuka ku Saturday mujje mwenna ababajjanja be kubanga obulamu kyekikulu ddala ebisingawo kuba kusimu ya msawo Aida eri 0782 3585 0745 0725 atenga Build Max Hardware ye answer ku mtu agenda okuzimba sementi mtaimbe msumali mfazo tanka mabati rangi ya ulichika lunch towels plywood bya masanyaze basanga ko di kambara shinde kamisi road ne usigaje wa next share masaka road ne wampeo gaza road ya simu eri 0705 0816 8735 0745 0575 Prestige majani yesi ya jeho mlembe wa msika kumigati ya limwebili sabingi nyo gena msuma kete ya kulio kumpa bedi uke ili kulio kumpi ufine Prestige majani ya basu uzi mgele mchapa Geno Enterprises walimu chukubo opozi na mbusa kedi wenyini Haji Rashidi Senyonga atuli ya udala teba zari za Clays Uganda Limited ya poteka musende mgele mgele mbisimbi siwa basangwa yuka jasku mwetazi kuminanya kurugudo uentebe tusinkane insha Allah kusawa kuminabili mprogram buza imam Abdulhamidi Kizile Musenza ndage gang assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh House of Zakah and Wakfu Uganda kye kitongole ekikunganya n'okugaba zakah era nga kyatekebwawo amateeka ga Uganda bintu ki omuva zakah ebyobulunzi ebyobulimi namwe abakolera omusaala osobola okusasula mu Tropical Bank Kampala Road ku account number 00M022M2 69 Diamond Trust Bank oyinza okusasula ku account number 0M28 9 8 9 9 tegwe asasula mu dola oyinza okusasula ku 0M28 9 8 9 7 0 Cairo Bank Kampala Road 0300M8 5 8 M0 M namatabi ga bank ezo wonna ategwe ali ku Airtel nyiga 6M8 5 Linyi so mutindo gwa TV yo nyumiru ebisanyusa bo makago ngompiro guli ku mutindo gwensi yonna Star Times Uganda Premier League Super December oluzannyo mu lulimi lw'oyagala ne channels sansa abaana wefunire Star Times antenna decoder ku mitwalo 3 kenda zokka oba